Abainazi aba beekangire abatuura abu Balironda abaire yaayetsire okumuyamba kandi aba babanagisa pikipiki ibiri ezi babaire nibatamburiraho zoona ziri ez'ekika ekya Bajaj Boxer, emwe y'enamba ya UEY 862P hamwe nana eya UDW 669E. Ngenda okutuuka emmanju nga mpulira nga kasooli ayiika mu sitoowa, kuba mbaddemu kasooli n'emmwanyi nga mulimu ne piki zange bbiri. Ngenda okuwulira nga mpulira kasooli ayiika ne ngamba oba mmese, kati ne ngenda nzigulewo galagi ndabe. Mbadde sinagulawo galagi ne mpulira omukazi nga mpita nangamba ddajo eno nga mpulira ekidduka, ne mugamba nze nga sidduka. Ne nkomawo okufuna ettooki, ngenda okufuna ettooki ngenda okulaba okwetola bwe kugalagi nga kugalagi ndako ekitundu nemugata majini ababbi babazze. Balironda obaire narira emiziga naagira ngu abainazi aba babaire baizire okumaraho amagara gye ahabw'okuba batwire nibamwegyezamu emirundi nyingi. Kubanga era bulijjo mbadde nkirowoozaako, ndowooza ku babbi kubanga badde bakanumba emiringo esatu oba ena, ate nga bachairman mbabuulira mbaga nti abantu banumba naye nga tebalina kyebafaayo okunyamba. Nendajana badde bafunye omusirikale musasula abeere wange, tebanyamba kumumpa. Naayomesereza abainazi aba ngu nibabaasa kuba bakyetegyereize ngu abaire yaaherize kuteeza omwani gwe omu kasheeshe nikwo kwenda kwija kumurumba, atyo yaashaba pooriisi okumuha obukuumi we hamwe n'abashuubuzi bataahi be. Kati nga ffe abasuubuzi, abasajja ababbi basula batutawaanya kubanga balowooza nti gwe olina ky'olina, ate ng'obwavu bungi obudde buno, buli kintu bakisuubira nti bajja kukijjawuwo. Mbadde nina bajaji bbiri, mulimu bajaji empya erika yesinze okubata okujja, mbaddemu nemmwanyi ensawo nkalu 6, nakuba nasuze nzito ku kyuma, bayinza okuba zibadde banoonyini nga nasuze nzito. Mukuru w'entebe y'okubanza ahabw'ekyaro eki, Ssenyonjo Eric, ari hamwe n'abatuura beerarikiriire ahabw'omuhendo gw'abashuubuzi abaizire nibaitwa omu mwanya ogu kandi n'ogu babaire bamwiziriire, atyo yaashaba ab'ebyokwerinda okutamu amaani omu bikwekweto abo hoona ahi beetintirukire. Okuva twabitandise ne tukwata aba akabinja ka Decatur Team Liiso, tetunnaba kuzikiza, tugenda kukola ebikwekweto ebirala eby'amaanyi. Bano abamanyi b'amateeka bonna abadde beekuusa ne kabinja kali, tulabike okukola nga tubafeffetta bonna tubamalemu, abatuuze bafune emirembe. Omugambirizi wa pooriisi omu bicweka ebya Masaka empango, Twaha Kasirye, yahamya okurumbwa kw'omushuubuzi ogwo ou abainazi babaire nibenda okwita obundi n'okumutwaraho ebye. Tumaze okitegeerako nti waliwo abantu abagambibwa okuba abamenyi b'amateeka ababadde balina ensuulu olusaako n'amajambiya abagenze ku kyalo eyo mu Lwengo Oluro oba Lwengo ey'omu kyalo, ne babeera nga balumba amaka g'omwami omu amanyiddwa nga Balironda Dulufu. Pikipiki z'abashuma ezi babaire nibatamburiraho zatwarwa aha pooriisi ya Rwengo kuhweraho omu kucondooza. Gashakwa Bashir Karema ahabwa Tayari West. Abagenda okujja kikumi bali mu